Mulabi wafe omulungi nkwaniriza ne ku program The Bride of Bliss. Essaawa ziri 12 zennyini ezakawungeezi k'olwaleero, nkukulisaayo mu kkanisa gweseeyo, nkukulisaayo nnyo mu kereziya naawe yagenze, naawe ataagenze guluma yaguzza. Amanya nze Nelly Williams wentuuse baana battu abaakabi, amannya gaabwe ge tuzze tunoonyerezaako ndabyeko Dubai Queen. Tugenda kumanya Queen biki kiki nnyo, abantu bafaaki n'ensi eno. Mbalina olunaku olwaleero The Beautiful Mabel, oba baamujjawa mwe gye mulemererwa okufuna abammwe, muleese olunaku olwaleero n'afuna omwana wattu okuviira ddala eri mu baana battu abalungi okuzaama, bano be mumanyidde abalungi aba munzikirize nneekolemu bwenti kati nnyo. Era kindazi kyange. Olive oil, visa, baby, in my passport. Superman, gentleman, my super. Kwa muntu gwe na kwasa, yona. Mchuzi, mchuzi, ilicho gwe nida. Mchuzi, love your tam tam. Penzi lako ni tabasam. Mchuzi, mchuzi, ilicho gwe nida. Mchuzi, love your tam tam. Tell me royal what you want, I will give ya. In my life, I said nothing but to down ya. Come close, let me feel the vibrations, yeah. Make me sweat till the winter. Without you, baby, I'll cry, missing you. Jina lako peke, always on my mind. Come closer, baby, and hey, alhamdulillah. Okay, mbaletedde abaana battu bato. Kano sika abakulu. Kano sika abakulu bato. Muvubuka muto, omwana omuwala muto, bombi balungi. Mbeewuunya nnyo mwe abagwa mu shiiti z'abantu abatategeerekeka. Here I am, bandeeseeko mu maka gaabwe wano ekisaasi. Abaana bano nno munsonyiwe nkyabayita abaana because mpulira nga mbasobola myaka gyange. Aha, bandeese wano ekisaasi bakoze omukolo gw'amaanyi nnyo nnyini ddala. Basose ne bakola engagement, netwogeza ebikankana Kampala yenna, netwogera ebikankana. Nze olwawulidde olugambo ne ŋŋamba oba mbaleete oba mbaleete, mba nkyali awo nendaba okwanju okukyala. Ne nsooka nsirikako ng'omuntu omukulu. Ne nsirika ne ŋŋamba kakimpiteko kakimpiteko, naye nga ndaba abaana bakikubye. Omwana mulungi, omwana muwala mulungi, omwana mulenzi mukakamu nnyo, ayogera only when nga waliwo ensonga. Otegere ekintu ekyo. Lero bwakidde anti era mungu bwatyo bwasiimye nga bulijjo nakasana kayase, naye ate ssanyu nina lya moki wagonja bulijjo binsabira anti mungu yabikoze. Nananana binanagiza nenene n'ebigambo mwattu leero bimbuze, mundaba nga nsirise togamba neeraga. Ndi fresh ndi free ng'eyakuttemu amajja, bistress byatemye mirembe nagifunye. Buuka nange kuna nange zanya nange anti ebikulu mukama ye yabikoze. Mukama yakoze, lero tujaguze. Mukama yakoze,
lero tujja guze nikola singa ndabogese sento labika bwe wafunye kuze myoga nedda byonna byolabizo tegeka za mukama najine mikisa jona mungu yabikola jowani bulijjo yasabira mbaga naye kati mulengera mukada ya lola tuli ku reception tusala keki uwe bifananyo liwaffe tukoze pozi anko chidde walime ye yaze yevuga yawonye kutambuza ebigere n'enfufu buka nange kona nange zanya nange eh anche bikulu mukama ye yabikoze mukama yakoze lero tujaguze mukama yakoze Lero tujaguze Kajisembela ku dance floor kwa zina matera azina maganda wakaluluka basoga matunawe yangu wa wakadodyo lindachi mukama yabikoze bikuru tunyumirwe tukubene kerere ngama zema kerere katulie tubwegere bigere tusereze lero katujaguze bechiruma chivalume waiter juice bongere kubiru yange mukisa nagufunye katugabane hey. Buka nange kona nange zenya nange hey. Anche bikuru mukama ye yabikoze kugamba bingambe ngo kubira nzonga kidati sikina kusobola kutuka jo jontumie ransonge mu eliwa daddy betubate tulumbiddwa tuzingiddwako eliya abantu bajobu yeno obwenyi n'obufu bonna butunoddeyo joli ate sinza kuleka matiga abajeno kuyina okubanga kulika abakulembedde kwali Dadi mulaba abasinga ko buwambwera basolo byeko. Bwabanga kwali njagalo mukwase enkasu kabigambo tulidade ebigambo byebiwoma. Wewa. Tata simale bisera ngabba ngamba Museveni akaluru kubane boto mulonda alaira. Toleta politics mbya bufuzi wano. Era tata sabisomesebwa kugata politics mu ya bufuzi. Njagala kubuza kimuchoka. Simale bisera ngasikire nkoke binyebwa. Kubanga nebitali bisike ebiria nkubuza kimu kyokka nedobonkole ngo amaliba dize kibumba kiboga begonda ekalubogirise ani siza kubaka na ruzala tata ngo muulwa mulisa kummeri nze mpite kutwe embwale yita kumubazi ngisange ngegege somwazi wa maliba omusajja tuna amusobola yenze muzukuru wa nsambo mugabe mulindwa tata silinze kampi sene mwanyina nze nayati ebweru omwana omulenze tuogeranya wampa tata badenti Enamayumba otuuse. Tata enamayumba ntuuse. Ere bibadde bibadde birungi byerere. Ekasenge otuuse. Tata ekasenge sinza kutuuka kubanga. Nzani ayingire ekasenge tata jata nabakunzikiriza. Kale mumbera bwetyo njala kutegeza kimu nti emboozi endagirize egwana w'abayomba. E tata. Sigenda kuba ndaza tudde mu wino tudde mu biri tubenga abakasibire mbali kabakaliga. E tata. Kandeeta abaana abasawo bakukire bugema. E tata. Bakoleke emikolo. E tata. Njagala obere mugezigezi nga mulwadde wa corona mu Uganda. Bwatuuka. Bwe yatuuka obulwadde nga butuyitiddeko gavumenti etuvuddeko twanoonya sere ne kamyune tweyoteza. E tata. Kali we tuli tutemya. Bakukubira obugalo nyakule. Yo masumulula oletaba ana abasomo mukoleke emikolo tweyanziza tata egankwe basere mukama pinwire manzi selector after Banana ni kajomu westi we grow banana Nitusiba ntukazana Ngoma tukazinyaza we beat sakata Peleza leone wena shabde Wakama ye guru weba le kuwa mungalo Kimi ya lopi mbana si Omwako Ninye danyiki kana mtema Tamburu mwanda kwa we Abazi kuhoba marish mama Ondi ndiso mkono Nzani ye yekulira abantu bakono bagamenti zibakula buli jonza zikula banaye muchikubi yobukalo Ulole wahi tutula ulole wahi tutula ulole wahi tutula namusiza Sola,
Opportunity. My friend, come welcome to Trinity. Change your kind of ways, come to divinity. So you see the love that never fades. Daddy echo ne manya tunachirongosa. Mumbera jetwanyumia ko daddy na saba mwana muwala anzikirize nchareko mumaka ga mwana ewaka wo mwana muwala. Mwana muwala yanzikiriza. Nakati ngena kuzo mwezi mwenda omwezi ogwo mwenda tolusukka. Wabulabu obangoze oja kusanga manyina nze gwenkombe nziro ku mugongo. Omunyonyola nge nsonga. Nebo obango netaga. Mumakaga fetulina nina baganda bange banji. Yangamba waliwo senga nantondo bo olimuyita agenda kuono nomukoro. Waliwo senga namuyomba oyoko ogumugamba agenda kutabukira. Nagamba nti bobango ze gamba kwoli sanga alino muzindalo alibeera nomuvuka gwatuma ajja kunchima. Nenja kuba mvuddeyo echagwe mu nsonga. Nja kuba nsembedde na mayumba. Ngandi mu madirisa zone. Tata nsabo kilize mukasera kano. Bulira. Senga senge kensonga zabana bawezeze miyaka 18 mu rujaruno. Senga manyi era senga singo bayo. Senga noja ye senga naba nabanjura. Senga naba nabagabura. Senga tata buli kirunje kiri ku mwana muwaroli. Tata nzikiriza. Senga veyo je yatumanyi. Begubanga bwe gucho beguli. Eh daddy. Ngaba manyi gwe mwetaga. Eh daddy. Kutegeza chimu pele tuzala bankalugo. Eh daddy. Mukubira obugalo banaye.
Oyo goyo gira kechaba daza ya vayo. Oyo chaba daza ya ngamba mureke. Na jie chaba kuza. Na we chaba kuza ya gamba jakubao. Na enso ngazi no sizize. Na jie chaba zala. Tate we chaba daza na etu amu manya ya mungamba yuto mutawa anilako. Goyo gira kwe valonji nsiti. Oyo ye njene tata. Chami wabiri. Oyo. Goloko kayaka rise and shine. Tata nayanza kumuchukubi robu garoba nae. Dadi akiriza. Nti mwanye na mukombe nziro kumugongo. Agena. Ya tumanyi. Chosen generation, we've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, we've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am, I know who God says I am. I am the God of the Lord, the Son of the Man of the Angel. Where He says I'm at. Wow. I know who I am. I'm working in power, I'm working miracles, I live a life of favor. Dubai Queen. Dubai Queen yomusanga wa. Yonga tuli mumori. Tiasoka na kuetoroza nyo. Kuetoroza miaka angewiri. Are you for real? Nga chiche chole medeke echo. Ndoza sante zarete zinawela. Katinga gamba chali ndani. Oba wali wabali mu pipeline. Ndoza wali wabali musumbu anena tebina wabali wastebe. No rumbi samanyi. Ninyambo wanga wacha kujizanyisa. Kwa wakwesa bigambo chi. Because echikula chonda wa olimuntu we bigambo ebitone nnyo. Wakwesa sa bigambo chie ya mkizi. So gila nina imbi sendeka. Biyo kwese sa. Omusanga wa Uganda wa. Atwali ngambu kamori tuwe mitingeyo kwa beach ngamu ngamu nyaba gaga hawa tu. Kukenze uga, uga muna kuka tono. Nalabo mwuri. Nalabo, chiba ide yalisi. Soka wenju ya wakula baba mwuri kumanya tutandike. Hawa tulaba, mze wantamisha we isma. Ndi musajia muka kamu muombe efu. Ilanga anjali wakukutaka uno. Tutwale mushabe abe okusinzira ku mukolo gwe abantu kye balaba nawe ozalibwa wano wajja ko buzi na ani musajja muzalibwa wano wazalibwa wano bakuzala wa ha twali waga shumba ga shumba nedda omwiganye ni musajja wa kabaka katika ya kulaba yetu akavayo ga bride of peace kati ya biaba I know we are going to wasajja bakabaka twetu tulimulwanira mukabya maziga oli mukabya msayi msayi gwenye soko twandire baby girl nange obanta andikire wa mchana omwa mbe butu sasa soko ku bride of bliss
Show ita bridal bliss. Tuleta emikolo ejenye joka. Ejina abatu ganye no mtindo. Omtindo kujutu. Omchalo chayi nzo kunyume nyo na yu mami ni chigana tuwe tukulaga. Omanyu waluwa banafa. Vale la vala ge emikolo. Katina botu valikane bakola. Ochitegila umbe. Muleme kutulaba woli mutwala atule. Manangi. Yes, sebo. Kati ogena muya mbaka atule. Sagala webo nyebo nye. Omugogo kuteke muguno omukono omulala. Aha. Kati mwanyi nazekwata akagalo kanaswi. Muve mumbera yokuleta basenga ne mutuzo omwami na mukwata yina yina ati. Kati mwanyi nazekulaba woti. Nyiga kagalo woti. Kagalo kobo nyiga. Olabe boy wa Serengeta gwenye kagalo boti olabe boy wa yeka ye nzeri noti yabisubira bani abage gano siriwa mama tabisubira bali bwanji abali no bugamba bomu kwanonga bomu watava nachi nzeri noti yabisubira bani mama tabisubira njagalo okole kitu kimu Ogambi omulese kulwani? Kulwa mirembe mebo. Mirembe mebo yeyo gerera. Yes, sir. Njagalo yosokomwa ule mbalala. Likwenda tumutu umechimuli. Mutu ole kwa akamuli, omute kwe chimuli. Atali soka kwete mwange, chisubi za checha kukairi wambu devu denga mingo mwana. Abagera, abatusa, atakumi ikiniza wankumia kwa mwana. Wechi roto change, wechezi na miampani nale Asana, asani loku wa mkabwa wange Mbina fumbiro luwange Asana, asani loku wa mkabwa wange Wena kaini wende techana Asana, asani loku wa mkabwa wange Kutini kamulange Asana, asani loku wa mkabwa wange Ngaka na huli yaka kuitana iwayo Wabana, wanji baba gana makage tulimu tuliba kiriza tuliba nadini lubereberye abiri munya atano musamva gamba anti nebogera anti tunaitwa omuwala tumubuze mukamwake tetwagala gobye yogerere Nabinji, neto jangaza mutima Fune na kati nitula kao nendo osa jutumate Amo kende ugete binji, elane mafumo chawe Nota ulira, nota kwa yombo, baba mchawe choko Nango imirite nande, yon jangaza malala baji Non wanida etano zange, kutanya mawangira Wena tunye nendo osa Chikuwe chama kala Uweze kamutara chama kala
Singa scuba, I'm fine. Neulabi, that's the way our brides talk. So now we've been here welcoming each and everyone. Welcome your visitors there. Welcome each and everyone here. But unfortunately, as we're welcoming each and everybody here, only one person wasn't responding. We don't know the reason as to why he wasn't responding. So right now, what Nange chemba denize daddy.
So right now, in a special way, you're gonna welcome your handsome somebody. Just get some special words as you welcome him. Ladies and gentlemen, get ready. The fragments of love are coming. Oweda muoza wa edenzila bikadunji nyo neida bikateriogera kati mumuulide. Just feel free. Use any word you feel like using. Achikobe. My one and only. Yes, my baby. Abange. Mulinde ko namwe. Mulinde ko. Wama ha yongere yuka mke tugendo ko panafu. Chibunomo. Oh. Pia the story for me damu tuli. Kurira chindazi change. Woo! Mukomawo! Mukomawo! Nina omulungi abakebezi bobugere. Bane twasoma kebera atenga tuli bakubi bampenda banange muyimuke tugende tukola omulimu ogwo. Pretty girl, move your ass. Why are you all over my head? I think you're the best. Sit down, na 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 na. The whole way when you get it, get it for sure. You're my queen of Sheba. She said she trusts no man. I said. Kwagala bamulamu bajjanga munana. Newo manyira ni family tebajja kwagala babeera bangi na sister nakanja kugoba otukiikirira. Goba obyogera. Kale. Awo mwana wa daddy naye wainokolera kajanja za Dubai. Chocolate ono aliko kala bbiri. Kuliko red ne black. Red etegeza nti otambulira musayi gwe. Black etegeza nti ebizibu ziyizenga. Tetwagala black mu famire yaffe, mu nyumba yaffe, tujja kwagala, tuli bantu balungi, otumanyi, obaddeko naffe ng'otukyalira nga tuli ba mukwano, naye tugenda kwongera kusaba. Naye awatali kusaba teri maka. Nze nkwaniriza mu kusaba, awatali kusaba. Tewali kisoboka. Wadde ng'okoze olugambo nemubadde mwenna. She's my friend. Kale. Nkwagala nnyo, weebale kunyirira, weebale kuba mwana mulungi, ogera tuzaalira abaana abalungi. Yali badde musiwufu Eric Namusi. Kwagala abalongo! Ate waffe tuzaala abalongo. Amina. Sizze wano kukaabya, naye weebale Mukama akwongese. Bwe bityo. N'omulala n'alumba. Hi Mabel. Amutandise. Thank you for looking good. Uh-huh. You're looking so smart, so Checho. Beautiful. You see this apple right here? Huh? Oh, Mukulu Eric Ntumbi. Nangamba. Otio. Mbu. Chino, chidaba chibala. Oli chibala jali. Checho, vone domusa. Chibala mfamili yafe. Wanji. Era, that you're the apple of his eye. Oba kuba musajja bali dabye nawe. Me, I've met you before. You know, I love you. I'll love you now. I'll love you forever. Welcome to the family. Thank you for loving our brother. He's our big brother. Na ya tutumie. Atenze na antumeche nsuso. Nga big sis. Antumie.
nti nkugambe mebo abantu baagala sente zibatwala mu mawanga naye akwagala okusinga sente omwana akikubyewo bannange abantu baagala ebimuli biwotoka akwagala okusinga ebimuli wange abantu baagala ebyokulya ne bamaliriza ate ne bagenda mu kusiiba n'okulya ne batabiri akwagala okusinga ebibala bannange abantu baagala ebingi eh? Naye akwagala omubwati bannange kikubira obugalo bannaye nakugamba ajja kukwagala paka Yesu lwalidda ekyamazima obwagazi bwagana Eric okugejja nakugamba ntate bw'atandika okulowoozaako munaye n'otulwasula akulungutana wange n'emmere tukuba miggo kataata okutuuka lw'olituuka ku saidi ye alaba ettaala mu nnyumba uh-huh. asula mu nzikiza bambi ne bagabeera gagenze netuteekako nitutekako solo asigala agamba I can't see anything kataata I can't see Mabel bannange Mabel you're so sweet you're so beautiful bannange we're gonna love you as your in-laws but Eric loves you more bannange you're welcome akikoba osobole okukkirizaawo omutwalo guno ate nsobole osobole okuba nga onzaala mu maka gano Ramana Mundo, Yes, Gatona Vao, Katuli, Daddy, Gatam. Mutavani Eric, one of the Zamo family, Amovez. To be part of Mubezi family kati n'olwaleero kukkiriza okuzaala kati oli mwana mu nnyumba muno naawe kati oli mwana bw'ozaala omuwala ozaala n'omulenzi so kubano wa maisani Thank you.
Bestman ngobo jamu Eric takirizi wakugoba nkoko mulu jamu jijeyo ojimu kwasi kali Eric kwasa omukodomi enkoko nkoko nene bulala ii omutegezi bigambo bibyo yagala kuba munayo akuwa mebo na womwa enkoko sewa muko omukuru kakwase enkoko eyo n'ebigambo bye abikwewere oli muwe ayogere Eric oli waddembo mugamba mukonku wenkoko eno mpe kyapa kya taatawo boba kye wanonye kumi kitundu mukonku wenkoko eno osoro kumpa mebo tabani wange yazalibwa yekasoko gendo yambeko muganda waliye era nene nene basa njikuwaddeko njikuwaddeko ku nkoko it's okay mutabani wange wa bantu baganda babali endo bakwatireko enkoko ebadde zitowe basa ewewuka era ne kanzu nayo mpise nayo ku lunaku luli olusembayo olw'embaga mbadde nsaba gy'oba oteekamu amiina kale mutabani wange muwe omuzindaalo naye tuwulire ku bigambo bye mukodomi wange nsiimye nnyo olw'enkoko ne buli kimu kyompadde era muganda wange oyo mebo mukukwasa mutute omutute nga taliko wadde n'akamogo yena taliko wadde nkwagulo era kyagala akomewo mukuume Eric, you don't know who I know.
Bamonge sibawulira. Abempologoma sibawulira. Makoja. To you, my God. Even if the road be rough, I don't mind. Cause you be my G for life. Kudira muluimba taruomia. Chiri chitie yomulira mutya kati musa ze chigambo. Aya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 y
kati ogayi tamwina yekka oyo mwana mulungi nnyo okubeera nga oyo gayi amwina yekka kati abala bagamba hanze oyo gayi ne mufuna kati toyina gyogenda mujja bobo li uganda toyina gyogenda mujja laba mulabe osiime mwebale kulondagana kubanga kati abantu bange boogera kati boogera we bali boogera naye ng'abaana bano baawano e Uganda we bakulidde eri bagenze kukolerayo bukolezi baawano babazaala wano abaana abalungi mwebali mu Uganda obuwulu bubattira bwereere n'obwa singo kati kimala tambula onoonyeeko okitegeera gendako ku biici naye weemalidde ku nnabugabo oyimbye engatto ozimazeeyo sikuyinaako mutawaana but tambulako gendako ku biici eyo ojja sanga abaana abalinga bano genda owugeko ama njagala kubeebaza emikolo mwebali kukola mikolo then Eric mwebali kukola omusajja kyateekeddwa okukola oyawukanye mu nnyo mubeyita abasajja not every male is actually a man what makes you a man is the step you took to become a husband to someone ekyo kyokka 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 kikwawudde muba male you are a man now mwebali kukola mulimu ogwo ani gw'oyinza okwebazaayo nga tumaliriza gw'ogamba nti ono bannange yanyimirirawo naddala mu kiseera ky'okwanjula kukyala kwanjula nga tetunnagenda mu mbaga okukyala nakwanjula tosajja kwebaza nnyo sista wange Irene Kagorola yali that pillar on my side kuba nali siriiwo buli kimu kyali kikolebwa nga tebafuna omutawaana n'abategeka ewa mebo kubanga mu mikolo usually wabawo abamanye nnyo katwesanga ngaono yamanye nnyo kugamba njagala kola ku ngoyi ne bazimugaana naga bagenda tuwa ebigoye wanene ebintu ebyo tebitera okutawaanya abo mwakikola muti ekyo baali bakwatagana bayirawe ensobola okugamba tebaali bakwatagana bulungi ate ffe twabawa sikripiti gyetwagala otutambulirako ffe nga ffe bali eri byali tebibakwatako baali bajust baorganiza era bebabalondera ne ba service providers era ne ba service provider naye lwakuba abamu bajjangamu where necessary for example oba oyagala ng'omuntu nga let's say oyina mc gwoyagala if you feel like nogamba oyo gwobadde otaddeko is good twagala ali better ffe nga ffe kyetwagala so kati netubeera nga baa tulonderanga naye nga ffe abasalawo kati nembanga nsobola okwebaza sista wange Irene Kagorola sista wange Diana Biru ne Kaitesi Farida Antoti n'abalala bangi amanyi agambuddeko bibaawo kyali mugole bajja nakitegeera ne Nazara wange yeebala nnyo okwambaza omukyala n'abunyumyaka ulira omusajja wa Kabaka ulira omusajja wa Kabaka tekabadde ku original
Okay, Mabel, oina abantu basobola okwebazaayo ko abali special mu mukolo gw'okwanjula n'okukyala. Okusooka edda nyaga neebaze buli omu, eyatoola abajja nyagala obeebaza n'okusingira ddala. Mama. Kireke bannaaye wange, simanyi kyendi muwa. Nyagala okwebaza mami wange. She really tried her best. Yakola buli kimu, yatuuka wakati. Ng'essanyu ly'omwana limutta. Nze yangamba, mami wange yangamba. Ate asiba tugamba okulemerera. Okulemerera yo no. Hey, asiba kabagamba. Yangamba engoye zonna ajali sarasara azigatte. Oh yeah. Yes. Nyagala okwebaza mami wange bambi. Mukama akumperera mukisa dadi wange, bakishali dadi wange. Dadi wange yagenda ne ku mulimu n'asaba leave. Just kunvuga buvuzi buli we njagala okugenda. Wow. Yes. Njagala okumwebaza bambi dadi yafuba yakola buli kimu. Yangamba saagala olinye boda oli mugole. N'asaba leave ku mulimu ne bagimuwa just kubeera nange ng'avuga antwala we njagala avuga. Njagala okwebaza sisita wange anzirako Joy. Yalina lubuto nepaka ku ssaawa esembayo sisita wange ng'alwanirira nze kulaba nti nyuma. Bannange Joy nange kkiriza nkwebazeeko. Joy, thank you so much. Yeah. Joy naye yakoze kyamaanyi nnyo okulaba nga tutuuka wano. Kakati akasembayo akatalekeka. Mu ba service providers bonna ani gwe mulowooza nti oh, this guy or this lady pulled it off, ye yasinze okukola? People like abakubi b'ebifaananyi, aboogezi, abatimbi, abakeeke, abafumbi, abayimbi. Benyagala okusooka okwebaza be bagayi. These people, they were so patient with us. Netubaye nga tetukuumye budde nga tugamba mujja wano saawa esiti netulwawo, like netulwirawo ddaladala naye nga batulinda. Boogera bulungi, bantu bakakamu, Bushra, bambi. Nyagala obeebaza bambi, toyanza toyanzege. Nsoza nsobola okusukkawo, munsikirize ngende nange nnyinyuke, ndeke bannange abalala bakole. Mubadde balabi balungi, mwe bali kwekumira ku Bridal Bliss, wano ku Rest TV. Amannya, nze Nelly Williams, mbeerawo every Sunday 6 p.m. Ne nkuddiramu gwe abadde atawaana ku Rock 3:09. Saagala oveeyo nkwagala nnyo, ntumidde nnyo mwenna abagyekumiddeko. And to say thank you to Liam Shots, njagala okwebaza Regan Irakozi, mubadde ku kamera onako lwaliro. Producer Loretta, thank you so very very much. Pastor Isaac Chobe Chiwewesi, I respect you sir, thank you so much for loving us, for loving the show, for loving the Bridal Bliss crew. And then Pastor Charles Kasibante, my MD, oba nfukamireko naye abasajja tebafukamira mba nkuyisaamu amaaso. But thank you so very much. Nkwagala nyo. God bless you. Till next Sunday, Nelly Williams is my... Mulabu wafe omulungi, nkwaliriza nyo ku program The Bridal Bliss. Muno nga mutukutuusizaako emikolo egy'okwanjula ssaako n'embaga.